kuva emitala wa mayanja so tukukulisaayo amina olutabalo lwali lutya olutabalo terwagenda bubi twebaza Katonda twebaza nnyo bannaffe abawangalya mu diaspora America yonna okutwalizaamu wadde twasengana Chicago naye twalina aba members okuva mu America yonna abava waliwo n'abava mawanga amalala nga Australia, Japan ne Korea twongera n'okusiima bannaffe abakulembeze baffe ne memba baffe ab'omu ggwanga lya Canada era bakuŋŋaana mu bungi okutusinkana mu bibuga nga Ottawa, mu bibuga nga Edmonton ne mu kibuga ekya Toronto gye twasembedde. Twakubaganyiza ebirowoozo ku bintu bingi bye tuluubirira ne bye tutuuseeko ne bye tuli mu kutuukako mu kaseera kano. So olutabalo lwagenze bulungi sebo. Okay. Omuntu atulaba ku NTV ayagala kumanya ensisinkano zino z'okola n'abantu abali ebweru zirina zigatta ku kaweefube gwe muliko okulaba nga mukulemberamu okuleeta enkyukakyuka mu bukulembeze bw'eggwanga kubanga abamu bazirabanga okwejalabya. Mwana tuno bwe tugenda mu mawanga ago tekuba kwejalabya. N'olugendo lwennyini lukooya newankubadde oli ayinza ogamba eyo badde ku nnyonyi naye lukooya. Ate ne bwe tutuuka eyo tutuba mu kuwummula oba omaze omwaka mulambo oba oli awo n'okusobamu nga tosisinkana abantu abo kati bangi nnyo boba osisinkana bwe tugenda eyo tusisinkana bannayuganda abawaŋŋanguka olw'ebyobufuzi abamu nga beekwese eyo tebaagala nakumanyika we bali tusisinkana bannayuganda abawaŋŋanguka olw'ebyenfuna tusisinkana bannayuganda abali mu mawanga ago kuba eggwanga lyabwe terisobola bawa kibasaanidde. Tusisinkana okutema entoto engeri gye tuyinza okutwala struggle yaffe maaso engeri gye tusobola okusupportinga abantu baffe wano naye n'okulaba nga abantu abali mu diaspora bagikozesa maximum lekyenajjukirwa nti mu buli kulwanirira eddembe okwetola ensi yonna oba mu biseera bya Mandela nga balwanyisa abakabulu abazungu aba bali kijanyanga oba ffe wano mu biseera by'Obote n'Amini era bannayuganda oba abafirika ababeeranga mu nsi z'ebweru bakola kyamaanyi nnyo ng'ogyeko okusupportinga mu byenfuna naye n'okukonkona ku nzigi ezimu okulaba nga basiba natti kwabo bannakyemalira. Njagala ojjukire annually nti newankubadde twafuna obwetwaze ebintu ebisinga biba nga si byonna ebitambula wano mu Uganda bisalibwawo mu mawanga ago agavujjirira Uganda. America okugeza ewa Uganda $billion namba si $1 million kati $1 million erimu billioni za wano 3.5 so kati $1 billion erimu trillioni 3.5 so izo sente government ya America zevujirira Uganda ngemanyi nti egisupportinga mbyakweri n'ebyonkulakulana by'abantu naye nga temanyi nti eri ewagira temuli abantu na kunyigiriza abantu. So buli bwe tugenda mawanga ago ng'ogyeko okusinkana bannayuganda bo basigale nga bateekawo embeera omwaka gwonna naffe tuba tugenze ebbaza amaanyi n'okusinkana bakulembeze bannaffe mu nsinkano ezo tugenda ebweru naddala nze zisikiruma mugenda bweru kunafuya Museveni kumakinga sure government tugikubamu ebituli kuba eri bamanyi badiringana muntu eyalondebwa abantu bamanyi badiringana government esekitibwa mu nfuga ey'amateeka ne mu ddembe ly'obuntu ate nga si bwe kiri kati mba ngenze kuba exposinga era tubaza Katonda nti mu ntalaga zaffe okwetola ensi yonna ziyambe nnyo munvude okuteekako natti abo abatujuba Museveni omuli ba Abel Kandiyo bakayibula n'abalala mwe munvude okussa natti ku babbi abali mu gavumenti ya Museveni omuli Speaker Amongo ne bannandutu n'abalala mwe munvude n'okugobaganya abo ba ambassador abatuuswaza nga gye twabadde Canada era waayo twakomyewo naye tulinga abo abadde bagenza omunona nitukomawo naye we Dubai naye bamugobaganyiza n'abalala kwegamba n'abantu bangi nnyo ababa basuse kkooti zaano wantosuubirawo bwenkanya ekkooti zaawo mpambe polisi yawo mpambe bitongole byonna byonna biwandisuubiddwemu obwenkanya biwambe so tutuukiragana amawanga ne tubagamba mmwe ekitubagatta naffe z'endagaano zino zetusaako omukono ng'obuwaayiro muzo bwakussa amateeka bwakussa kitiibwa mu nfuga y'amateeka bwakussa kitiibwa mu demokrasiya bwakussa kitiibwa mu ddembe ly'abantu naye kakati ewaffe bali mu kutokyalinga abantu bali mu batulugunya abapoliisi n'abasirikale bali mu kukwata baana b'abantu bali mu kabasanya abantu naddala abaana ab'obulenzi n'ebifaanana bwe bityo so balaba ensonga yaffe ate ne tubateekerawo evidence okusalibwawo okukola ki kukolebwa ekyo nno kiyamba
kubanga wadde wano tetuwinaawo maanyi mangi naye tumanyi nti okwetoola ensi yonna nga tukozesa amazima n'amateeka ng'ekyokulwanyisa kyaffe tusobodde era tujagenda maaso nga tunafunya gavumenti ya Museveni. Wadde okyogeddeko nga ekiyamba naye omuntu omuba ayinza okukirabanga okwonoona ekifaananyi ky'eggwanga kubanga bw'otunuulira ekyo kyo example gy'owadde ey'ambasada wa Uganda Mulambo okutuuka okumuzza ku butaka nga akakiddwa bukakibwa ng'agobeddwa bugobwa. Ensonga eyo y'emu abakulembeze emmengo bazze bajoogerako nti waliwo Abannayuganda abawangaalira ebweru nga bambala n'ebyambalo ebimanyiddwa nti bya kibiina kyo ekya NUP naye ne bavaayo ne boogera ebigambo oboolyawo ebisiiga ekifaananyi ekibi eri abakulembeze. Tolabanga eyo enkola gye muliko ey'okugamba nti mukozese bano abantu abali ebweru okulaba nti nayo mutwalayo kimuyita struggle nga bw'ogamba nti muli mu kuttatana kifaananyi ky'eggwanga nti gwe kennyini tovuddeyo nakwegaana abantu abo abavayo ne bavoola abakulembeze nga basinziira ebweru w'eggwanga tenera ne mukwogera ku gambye nti era ndikyoliko kyekyo kyennyini kyowulira kyoteekola. Absolutely. August nsonga 2 annually njagala nzikirize nzitaggulule. Ensonga esooka ogitadde ku ya kwonoona kifaananyi kya ggwanga. Nsaba okutegeeza nti omuntu asinga okwonoona ekifaananyi kya Uganda ye Museveni. Bw'oba omuntu ng'ali awo ng'anafuye ng'ayongobedde tonenya maaso ga kyenvu tonenya lukuku lw'abafunye obubonero ekirwadde kyekiriwa. Njagala omanye nti kisinga okwonoona ekifaananyi kya Uganda bwe bulyake obubbi n'obutemu obuli wano. Ababikola singa balekerawo tuba tetukyaswala. Bannayuganda abadduka wano bakakwenza lukira basajja badduka wano nga babatokyalinze babatulugunyiza bwe batuuka eri ne boogera embeera gye bayiseemu baba boogera mazima. So abayonoonya ekifaananyi ky'eggwanga si beebo aboogedde ebibatuuseeko wabula oyo abibatuusizzaako. Bw'obeera mu ggwanga n'osanga nga abantu babawamba n'osanga nga abantu tebakyabuutikirwa mataba ng'ekasese tebakyabuutikibwa ttaka ng'ebuduuda naye nga babuutikibwa kasasiro nga wano ekiteezi. Okwo siffe tuba twonoonye ekifaananyi ky'eggwanga. Akyogerako si aba akikoze. Abaganda tugamba kiso kya mbuzi kirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi. So ffe twogera ku mbeera eri mu ggwanga ate tugyogerako esobole okukyuka. Bamala kuba tooki mu kusuubula abantu slavery ne kulyoka kukoma. Bamala kuba tooki mu bulyake obwali mu bufuzi obw'amatwale colonialism ne kiryoka kikoma. Bamala kuba tooki eri ensi yonna ne bakola documentary eyali eraga apartheid mu South Africa oba obusosoze mu langi ku lukalu lw'omwana w'omuddugavu ne biryoka bikola ki bitereera. So ffe kyetuyita okulabisa omuntu bw'aba akola ekikyamu n'omukubamu tooki watereerako singa twayite tubalabisa oba oliawo singa nali nafadda n'oba oliawo batyo okuntemula kuba bamanyi ensi yonna entunuulidde oba ensi yonna etutunuulidde. So alabisa ekikyamu si abeeramu omukyamu akikoze ye mukyamu. Njagadde ekyo kibeere clear. So aboonoona ekifaananyi kya Uganda ebweru si ffe abaloopa obukozi bw'ebikyamu naye bo bannange ambasada wa Museveni tewamulabye bwe yeeweebuula era gavumenti ya Canada yabuwadde ensonga nti kigobesa minisita ono ambasada ono kwe kweyisa mu ngeri eteriimu nsa ate nga mwenna mwamulabye. Kati ffe tuba twayonoonya ekifaananyi kya Uganda oba ambasada gwe twasindisa tukiikirire. Ow'e Dubai twamusindika naye mu embase mwennyini mwe yateeka ekyuma kya zaala yagifuula kasino. Eggwanga ly'Abawalabu eryo ne lisuwala nnyo era ne limukwata ku nkoona. Kati awo ffe tuba tuswazza eggwanga oba bali be baba baswazza eggwanga. So ekiso ky'embuzi kitandika okutunuulira omussi kirekerawo okutunuulira omubaazi. Ensonga gy'oyogeddeko ey'abantu abavuma oba abakozesa olulimi olutagwanidde ku mitimbagano patete mutavavaayo kubeewakana ng'abakulembeze. Njagala osooka omanye annually nti ndowooza nze muntu asinze okuvumibwa ku social media. Njagala kuŋŋamba nze mbatumaabo. Ekirala
omuntu asinga okuwemula mu Uganda musajja mukulu ali myaka 8 abamuyita Yoweri Kaguta Museveni asobola okubawo buli kigambo naye kale ye tumusaasira mukadde waffe bwe batuuka myaka egyo bibasobako naye abaweebuufu abaseegu abasinga kati wano mu Uganda kyatunzi asinga okuwemula kasitoba ng'owemula Kyagulanyi bajja kuwa obwa ambasada bajja kuwa obwa RDC bajja kuwa n'obwa presidential advisor ozobalaba ng'asinga okuyisa ebigambo ebiyita mu kamwa enkya gwe bagonomolako obukungu wamulabe n'omusajja ow'ewaffe eyo Gomba eyavaayo neyambulamu n'empale n'akunamira Obuganda n'akunamira Ssaabasajja naffe ffenna naye wayitawo akaseera mpawe kaaga na Museveni amufudde RDC weeyo waffe so njagala nnyo ate abantu baleme kyuteka of course waliyo n'abo abajja ng'abawagizi baffe naye ne bakozesa ebigambo ebitagwanidde ozenga ompulira ebiseera bingi nnyo nga ngamba bannange mbawe ebirowoozo byange nti bannange tuwagira omuntu ena okuvaayo okwogera amazima naye amazima mugogere mu ngeri egenda obbaweesa ekitiibwa etagenda basiikisa kifaananyi kikyamu ekyenaku tuli wano naye abantu bangi nnyo naddala abakozi b'ebikolobero bubagamba amazima bakitwala ng'okuvuma naye tetulinamu n'abo abasiiwuka empisa newankubadde nga tuvaayo ne tubagambako bannange eno bwemuba mwogere mu ngeri etabafaananya bubi ate gwe omulaba oba onyiiza ennyo ng'oyagala kuwemula ebyambalo byaffe sooka bijjeko bise ebbali owemulenga ggwe naye njagala era tumanye nti embeera abantu gye bayitamu kuba akafaananyi omusajja ng'akakwenza lukira abasajja abamukubye bamusazesaze mugongo talina kyagenda kola oyagala kuŋŋamba nti azze ku social media n'ayomba aba mubi okusinga atemudde omuntu walabye abaana abato abagenze ne beekalakasa nga balwanyisa obuli bw'enguzi babakutte ne batwala mu CMI ne babalya ebisiyaga mwakirabye story mwagirwaniize omwana oli omulala gwe bayita Mayiga naye bamukwata ne bamukolako ebikolobero eby'ensonyi eby'obuseegu kati bw'osanga omuntu ng'oyo ng'asumattusa abantu ng'abo tagenda kwata jinja bakasukira tagenda kwata mundu bakuba masasi sikanya na kusibuka mpisa naye oba understanding ng'omuntu n'ogamba kyekyokulwanyisa kyasigaza so newankubadde nga manyi biri bwe bityo ngenda maaso n'okugamba abantu nti bannange bw'oba oyambadde ebyambalo ebitufaanana kyangu nnyo ebigambo byo n'ebikolwa byo obifaananya ffe so tuyambe oleme tusa mu mbeera yakunnyonnyolanga ocommunicating oba oyogere mu njogera eyo gy'olaba naawe giwandisanyuse n'olaba ku TV oba ku social media ng'omuntu ayogera enkwata gy'okikutte nga ndaba yakukisiiga kazigo singa oli avaayo n'abeerimbikamu tubeera tunayawula tutya abeerimbiseemu n'owamwe yennyini nga yavuddeyo okuvuma well nze nga mbagamba nti abantu balabira ku bikolwa byabwe era nze nga mbagamba nti oli ayinza okwambala kamyufu kuva ku mutwe paka wansi naye nga byayogera one biwagira nakyemalira obanga byayogera bitufaananya kyetutali obanga byayogera byakutwawula yawula muzikiriza mu madiini oba mu mawanga obanga byayogera byakutukontanya ne bannaffe betukolagana nabo oyo mumwegendereze zize nga nkyogera bwentyo era nzize munkyogeddeko bwentyo wabadde bweru noyogera ku nsonga y'abantu okuyingira amagye wabadde otegeeza amagye ki ageeyo eri gye bali oba agawano wonna we bali n'abawano wonna we bali gwe bagambye tetulinayo basirikale batuwagira ekigambo ekyo bwe kikuvaamu nga oyagala kukulembera ggwanga obeera nga atandise okukkiriziganya n'abalowooza nti tosobola kukwata buyinza nga tolina kakwate ku magye saabagambye magye gokka nabagambye abasobola okukola omulimu gwonna mu public service nasose bagamba abalina chance okusoma musome tugenda beetaaga Uganda egenda beetaaga nga mulina obumanyirivu tugenda kujja buzi ogambe nti ze Annual Katumba nali mu struggle kati njagala kulya Bank of Uganda obinamu obumanyirivu nedda so obumanyirivu obwo bufune kubanga omulimu
Kawefubego tuliko siwa kugoba bugobi na Kyemalira wabulu okuzimba eggwanga pya eggwanga lyejja kwetaaga abantu abalina obumanyirivu tulina abantu bangi nnyo abasiibuse empisa maje tujja kwetaaga ne skills naddala ez'omumawanga agagaakulaakulana amaje gaabwe gali powerful okusinga agaffe bakumye batya obuntu bulamu n'okusa ekitiibwa mu nfuga ey'amateeka so abaana baffe abali eyo bayingire mu majaago bayingire mu poliisi bayingire mu bitongole ebyo bayige kubanga tujja beetaaga era ngenda maaso buno bakunga bayingire mu bitongole ebyo maje poliisi n'ebirala bafune obumanyirivu obwo bwe tunamala okukyusa eggwanga lyaffe ate bakomebwe Uganda tuzimbe Uganda ffenna. Okay. Yeah. Nga tuzze ku nsonga kakati ezitambulira waneeno mu ggwanga wotabadde kooti yamalawo eggoye ku nsonga ey'omumyukawo kuba president mu Buganda eyawummuzibwa Oweekitiibwa Mathias Mpuuga nga egamba nti ssente mmwe ezaamuviirako okumuwummuza ku kifo ekyo yazifuna mu mateeka kooti n'ekisalawo bw'etyo. Bwe yabadde ayogera ku nsonga y'Oweekitiibwa n'agamba nti yesaawa mumwetondere okwetonda kwammwe kugenda kujjirawa mumuvunaana ki mmwe mwamutwala mu kooti oba kyemwayogera ekifaananyi kyemwasiiga kakati amateeka gakisazizaawo gakinaazizaawo kati yesaawa muveeyo mutegeeze eggwanga obutuufu bw'ekyo kyemwali mwagala mu nsonga eyo. Okusookera ddala ogambye kooti yamazeewo goye kooti terina goyeri yamazeewo kubanga bw'oba osomye judgment eyo ekulaga nti ne kooti kyetwayogerako ne ba MP b'abalala kye bayogerako n'eggwanga lyonna kyeyogerako n'omuto kyalaba era ne kooti kyeyalabye nti baganda baffe abo bakomishona okwata ssente z'omusolo bukadde akawumbi kamu ne miliyoni 7 ne bazeegabira kyali kikyamu mu mateeka ne mu buntu bulamu. Oyogeddeko ku kooti ani yatwala Honorable Mpuuga mu kooti ani yamulopa omusango ogwo? Waliwo Munnayuganda yatwala omusango mu kooti gw'omumanyi? Well kyansonyi naye Uganda gye tulimu nti bannaffe batuuka ne ku level ey'Europa mu kooti. Kyenajjukirwa nti ensonga eyo bannaffe bwe baagijaayo ku social media mu kawefube gwe bayita parliament exhibition twavaayo tetuyita munnaffe netumugamba kino gwe wakikoze nakkiriza on record nakkiriza nti nze nakikoze mu meeting yalimu abakulembeze bonna era neyeetonda n'agamba bannange n'adde ndowooza nti si kikyamu nnyo ne mu oluvannyuma lw'ekyetegereza n'atwetondera era netumugamba nti ekituufu ekyokukola kyeky'okwetondera Abannayuganda number 1. Number 2 ozeeyo ssente z'Abannayuganda zeweegabidde mu bukyamu. Ekyokusatu olekulire kubanga abakulembeze ab'ensa bwe bakola naye era byonna teyabikola. Ffe ne tulowooza nti kyaffe tukikoze. Weewaawo bwe twamugamba alekulire n'agaana Anita Amongo n'amuwagira ne regime nga bw'omanyi n'alemera mu kifo ekya komishona mu bukyamu bumenyi bw'amateeka era ne tuvaayo ne tutegeeza Uganda nti muganda waffe oyo ali mu kifo ekyo naye byakola byonna kati abikola ku lulwe takiikirira ffe kubanga kyali kifuse kya buswavu. Mwana tu tekyakoma ku ffe ne bammemba ba paliamenti abatali ba NUP abamu ba NRM ne bavaayo nabo ne balaba amazima kuba ekyo obuswavu ekintu bwe kisukka nga kya buswavu n'omuntu abadde yebuzaabuza atuuka n'alaba nti kino kisusse. So ba MP abasuka 117 baavaayo ne bateekako signature. Weewaawo basooka kulowooza yasooka kulowooza munaffe ndowooza nti tezijja kuwera ne bagenda okulaba ziweze nera waliwo n'abaziwanduukolola kwe kudduka mu kooti n'ateekayo omusango. Omusango ogwo towulirangako ani yaloopa. Mwe bannamawulire mwali mu interviewinzeeko oyo agamba nti yaloopa omusango. Eno ensonga yali nkulu nnyo ng'eri mu public domain nga buli nnaku eyogerwako. Wali olabyeko omusango weegutwe ne gugenda mu kasirise mu kooti
ne bagusala mukasirise abaffe osobola bimisango mingi egitekebwa mu kooti naye guno signatures olwawera bweziti ne badduka emisinde bagamba sala wano musango ne bagusala. Njagala nnyo we interesting mu judgment eyo nti omulamuzi naye newankubadde munaffe yeeropa omusango abalamuzi omanyi babeera ne kye bayita conscience. Bw'oba osomye judgment eyo judgment ekulaga nti byonna byakolebwa bikyamu. Omulamuzi y'omu yagambye nti kyali kikyamu abakulembeze abo okwegabira sente ezo ate nga bafuna omusaala gwa sente nyingi nnyo. Naye ate ekyewunyisa n'amaliriza ng'agamba tiwero paliamenti ye yayisa sente ezo n'olw'ensonga eyo omusango guli ku paliamenti era n'abonereza kiraka wa paliamenti kati kuba akafaananyi nti omuntu akozeseza obuyinza ne ofisi eyo bukyamu neegabira sente z'omusolo ate ono azikutte okuzimuleetera omukozi ate gwe babonereza kwegamba kirimu question. Naye era ekyo kyongera okulaga bannaffe engeri gye bakozesa bu technicalities gye bakozesa ebitongole obubi. Kati ekitongole kyasinza okukozesebwa obubi kyekyekooti kyekitongole kiramuzi ekooti ekozesebwa obubi nti kati kasita ofunayo omulamuzi wo n'ogenda n'akuwa judgment eyo olowooza nti egenda kusanitizinga. Eno yali moral question to begin with. Wadde yali ligo kyali mu mateeka ne mu buntu bulamu kikyamu bubbi obuba buyita bubbi tetukibuusabuusa naye ate ne mu mateeka kyali kikyamu buli ngeri yonna newankubadde omulamuzi oluvannyuma lw'okugamba kyali kyamu naye gwe commissioner si gwabadde omukyamu paliamenti yaziyisiza newankubadde yaziyisiza bukyamu. Omulamuzi y'omu kyenajjukirwa nti omulamuzi y'omu bannaffe nga bwe bakozesa ekooti kyembadde nkugamba era bwe bakozesa ekooti okwatagana ne mwami Kibalama okukola ki okutwalayo omusango guno gwe batulopye ng'aba NUP era bagulopye wa mulamuzi y'omu era guli maaso mu mitambo gya mulamuzi y'omu ng'ate era omusango ogwo babalanga ki nga era gulopa personal assistant we yali deputy president wange. Omulamuzi y'omu oyo ye mulamuzi eyasindika akakwenza lukira abasajja ng'abamukubye bamusazesaza omugongo gwonna n'atamusindika mu ddwaliro wabula n'amusindika kwa limandi. Of course kigendererwa mu ekyo kuba kubika biwundu ensi ereme kulaba bikolobero bye bamukozeeko. So nzize nga mbagamba nti at the end of the day ensonga tuzitwala mu kooti y'abantu kubanga ozoolaba ekooti zaffe bwe zikozesebwa. Nakwedde wane Kayunga yawangula akalulu ke Kayunga buli polling station naye kooti negamba si yawangudde ne bagenda ne kwa bagifulumiza gulo nagamba si yawangudde. So njagala omanye nti omuntu osobola okweka ebikyamu n'obikweka mu kooti n'ogenda n'ogamba kooti yasazeewo nti siina musango. Walaba Margaret Muhanga byagenda n'agamba okufuna zi billion ne billion zeyaguzemu ettaka lya gavumenti yatunze embuzi ze n'agenda mu kooti n'ebikkirira. Walaba akalulu ka 221 bwe kaali kooti n'ebikkirira n'ebyo byonna. So bwe tukwata ensonga ne tugitwala mu kooti y'abantu kitegeeza nti tosobola kozesa kooti n'obikkirira. Nakigambako n'abantu betwali e Canada nti munnaye batusuubulanga wano kyalinga mu mateeka bakisa mateeka naye kyali kituufu nedda. Bwe abazungu bajja ne batufufugaza wano kyali mu mateeka naye nga kyali kituufu nedda. Osobola okuligolaizinga ekintu kyonna osobola okifuula nti kiri mu mateeka naye tekibeera kituufu. Njagala nve waggulu ku nsonga eyo nga nkugamba nti Museveni tamenya banka. Bwe tugamba nti Museveni mubbi abba sente za omusolo tamenya banka azibbira mu mateeka. Anita Amongo tamenya banka bezikweka mu mateeka n'agatta luno olupapula ne luno kakati wakoze kati mba mutuufu. Naye abantu baba bamanyi nti kikyamu bw'okwata ssente ezibadde zirina okuyamba abantu bo n'ozeggwera ate n'ogamba nti kati kanzize kangende mu kooti ekooti esalewo ekooti gwe n'omuntu ogwokozesezza omuyambi wo ne weeropa n'akuwa judgment n'ojjala ng'owuuba akapapula n'ogamba olaba ekooti esazeewo ekitegeeza sirina musango. No, si bwe ekito bwe kikola. Bannayuganda bajja kusigala nga bamanyi tino kyokoze kikyamu kuba ekikyamu kibeera kikyamu ne bw'okisiga akazigo okwenkana otya.
koti y'abantu eno gyoyogerako obuzibu bwayo eyinza obutawuliriza sayidi zombi yo kyetutte negenda n'ekyo omuntu ne bwe kivaayo oluvannyuma nti ekintu tekyali kikyamu kyali kirina we kisinziira yeebeera yasalawo dda ekyokukola njagala twogere mu Luganda kuba abantu batuwulira nkyageza bugeza nti ne weesanga nga omukulembeze muyinza okuva ne mumuteekako ekintu tugeze kati ng'ekyo nti omukulembeze mumutaddeko ekyenguzo w'ekitiibwa sikuteekako anwali nzikiriza nti sikuteekako kino kyaddala abantu baatuula wali bana ne beegabira ssente z'omusolo muganda waffe neyeegabira miliyoni 5 ekyali ekikyamu naye n'avaayo nakkiriza ndi kyali kikyamu mu lukuŋŋaana olwo ne twawukana nga tukkanyiza ndi ffe kuyimirira naye mu bantu agende yeetondera abantu twamusaba kingi twamusaba azzeeyo ssente ezo kubanga zaali ssente za kibi ne tumusaba yeetondera abantu nze ndowooza nti omuntu mulamu ekyo kiri decent kyoba olina okukola ng'omuntu ekyo nga tukitadde ku bbali era ensonga ya kooti y'abantu nze kyenjirabamu nti esobola okutta ate abakulembeze tugeze kale ekyo kiyinza okubanga nga bw'ogamba nti kyali kituufu naye ne wajjayo ekintu nga kyakuwaliriza naye ne kisindikibwa mu kkooti y'abantu ensonga ekyokuwaliriza kitya kisobola okubeera nga tekiri ekyo naye nga kintu kirala nonjaga tutunuulire ku bintu nga bwe biri so si nga bwe twandyagadde bibeere nga bwe biri ekiriwo nti munnaffe yeegabira ssente z'abantu miliyoni 5 nkozesa yeegabira kubanga ezaako okumuwa ekitiibwa naye ng'ekigambo ekituufu kyandibadde nti yabba kaakati ekyo odiringa nakyo otya nga munno omwagala nnyo kuba njagala omanye annually nti muganda waffe tumuwa ekitiibwa muganda waffe luno si lutalo sagala ngeno nsonga mugezeeko gireducinga ti akati bano bakayanabye no omuntu gwenjogerako muntu wange nze nakulembera tiimu eyamuteeka mu bifo ebyo byonna byonna so tetulina bukyayi bonna naye nekyetugezaako kugamba tukole ekituufu tubeere ekyokulabirako n'abo abaana abatutunuulidde kati kuba obukadde n'obukadde bw'abantu batunuulidde basobole okukola ekyo ekintu ekituufu bwe banaaba bazze mu bifo bye tulimu olunaku lwaleero kye bayita obukulembeze ensonga eneyingira etya mu bukulembeze bw'emmengo n'otuuka n'okulabika ng'agezaako okunafuya abakulembeze b'emmengo nedda eyo ensonga bannaffe abagezaako okukweka obulyake nga babuliddwayo babukweka be bagezaako gikweka basandika basooka kugezaako gikweka mu ekereziya ti kati mwe temunjagala muŋŋamba nti nabbye kubanga ndi mukatuliki embuzo waayinze ndi musiraamu nagamba kakati kakati mwe munangira obubbi kubanga nze ndi muganda ne tugamba ndi mu Sudaani so kikyamu nnyo okugezaako okukwekereza ebikyamu nga babikweka mu nnono yaffe nze ne musajja muganda neddira mbogo nze Kyagulanyi nze mubanda wa kabaka owakabe mubanda wa kabaka wali omuwuliddeko owakabe oyiye nze nno namuwuliranga so nze kati nno ntuuseeko mpanye ekitiibwa ennono yange mpanye ekitiibwa obukulembeze bwange ekikolwa ekyasinze okuwa ekitiibwa ewamwe gyova we butaswazaayo kwe kumekinga sure buli akutunulira agamba omuganda alina kweyisa bwatyo tubadde n'ekizibu nti tuvumiriddwa ebbanga ddene so tulina okumekinga sure tuwa ekifaananyi ekirungi nti omuganda ne gwolisange Koboko ne gwolisange Vietnam bagamba tukuza abantu bagamba tulanga omuganda kitiibwa so ekyo wagezaako ebikyamu ng'ate abikwekamu ffe si nnono yaffe okubba eyo si mpisa yaffe nga baganda si mpisa yaffe obulyake si mpisa yaffe so nze sikiringanya n'abo bagezaako kikweka omukulembeze ow'ekitiibwa ng'akakwate konna n'emirandira gyonna giva ku Buganda kati olabika nze gyange givaawa giva Congo annually kati njagala nkubulire nsi gwe gusoose
gende mabikude mu biseera bya Beni Kiwanuka ojolabe nti ewaffe wano kabadde wakakayisa nti muno bw'abanga talina kyayinza kusinziirako kukakanya ajja gamba gwolabika toyagala Uganda. Ewaffe tewaliyo kyana tewaliyo baana na byana fenna twenkanankana era fenna twagalibwa kyekimu naye ako enkola yebadde mu babyana byafuzi naddala abo ababa balemeddwa okukonvinsinga abantu oba balemeddwa okutanya ensonga eri abantu be bakikozesa ne baagala okulabisa bannaabwe nga bo abatali beeka nga bwe nkugambye nti ekyo twakirabako ku Beni Kiwanuka era tukirabye ne ku bakulembeze abalala ekyomukisa omulungi nti ate ffe generation yaffe yanjawulo so saagala muntu yenna agezeeko okubuzaabuza abantu ng'akyuga kootinga ekikyamu akituuma ekintu ekirala tudiringe with issues ekikyamu kibeera kikyamu oba ani akikoze ate ebikyamu mulekerawo bituuma ennono yaffe oba ntegera kyengeza kuko eyesebo ensonga eyo nga tugivuddeko njagala tudde ku nsonga ey'okujaguza emyaka 4 egya NUP ng'eri mu kisaawe kino eky'ebyobufuzi omukolo gwasooka gwayimirizibwa waliwo ebigenda maaso ku nsonga eyo ey'okujaguza emyaka 4 gye mwakamala mu kisaawe ky'ebyobufuzi twebaza Katonda nti emyaka 4 giweze nga NUP weeri twalina okujaguza emyaka egyena nga 22 naye nga bwe walaba batuddamu ne bagamba ekisaawe ky'Ekololo kiri mu kuddaabirizibwa newankubadde nga wabeerayo ebikujjuko buli kaseera naye ne bagamba kiri mu kuddaabirizibwa tulinze bakimalirize tulabe ekibagenda otugamba ekirala pozi n'ekirala tegekera Kololo Kololo kisaawe kya gavumenti katulinze bagambe nti gavumenti erimu ebyana n'abaana oba nti tewali of course bano bamenyi b'amateeka olaba bagaana okutambula mu kkubo nga ddembe lyo naye fe omulimu gwaffe kumakinga sure tubateekerawo torch bo beyambule beweebule bo nga bo okujaguza kuno sijja si kikujjuko tetutunuulira kikujjuko tutunuulira okwefumiitiriza okweddaabulula n'okweza obujja bingi bye tuyiseemu myaka gino bannaffe bangi batirimbuddwa bannaffe bangi bali mu makomera bannaffe bangi babuzibwawo bannaffe bangi bawanganguka naye ate era bannaffe bangi abalala bafuuka bakulembeze bannaffe bangi bakuze bagundidde ku nsonga zetukiririzaamu bingi byetuuseeko bingi byetutanaba kutuukako bwemutuuka ku myaka nga gino mupozingamu kubamu ku torch nemwebaza Katonda then nemusalawo nakubo kiri mukwata okweyongerayo mu maaso. Oyogedde kuba nammwe abaasibwa nozijjukiza ensonga y'abasibe abawagizi ba NUP abakyali mu makomera abamu bagenda mu myaka n'abamachete Bolivia Lutaya naye ensonga eringa efaanagana ekyakwasa abawagizi ba NUP kusangibwa na bintu eby'amagye bwe beefaananyiriza eby'amagye y'ensonga y'emu era yakwasizza yakasembayo Akireewo Kiwanuka nono gwe bakazaako erya Bobby Yanga lwaki ebintu ebyo mukyabiremeddeko n'okutuusa olwaliro nga bali myaka tugenda mwenda kakati buli gavumenti yonna ey'obwannakyemalira bwetuuka nga tekyayina feva eri bantu nga tekyayina bwagazi mu bantu edda mu kutulugunya kutiisatiisa nakukijjanya abo abagivuganya nyambala enkofiira emyufu buli wembeera nyambala ovulo emyufu
ne bagenda ne bakwata designer Latif Kasumba Madoyi eyatunga engoye zange nze azambadde ne batankwata. Kola kyoko kugezako kutiisa abantu. Bwe twaleeta design nabo ne bakopa ovuro ne batungisa eza yero. Ne tuleeta beret nabo ne bakopa beret ne batungisa neza yero. Bo tebabakwata. Ne bakukwata ffe abambadde ovuro eza red nti za amaje. Ekyewuunyisa bwe baba baagala okufunayo bye balaga abantu nti bano ba NUP tubaguze kati bafuuse baffe bagenda bambadde engoye ng'ezaffe. Tebaba baziba misango naye ate bajja ne bakwata abaffe tebaziba misango. Akirewo Kivumbi yakasembayo. Sijjukira nti waliwo yalabye Akirewo nga yambadde ebyambalo by'amaje naye bajja ne bakwata Akirewo mu drone bamutulugunyiza bamukubye bamututte naku luvannyuma y'ennaku bbiri ne bamukomyawo ng'engoye ze bazimugye mu bamwambaza z'amaje ne bayingira ewakaawe ne bagenda mu kisenge ky'omwana ne banoonya waliwo omulenzi yabalaba ng'oli ajjayo zicepe z'amaje n'asuulawo n'agamba zizino zifunye wano nga banoonya we bamusibira. Naye ekyo si kipya. Ojjukira nti nze bagambako nti bankwata n'emmundu 2 mu Arua nga zijjudde amasasi. Emmundu zange ezo simanyi gye bazissa 218 mbu bankwata n'emmundu mu hoteri yange n'ebirala bye baateekawo n'emmundu zaabulawo n'ebifaanana bwe bityo. So ebyo byonna byagezaako kutiisatiisa abantu, gezaako bassaako bisangosango basobole batwala mu kooti z'amaje babakipingire mu komera ng'akamu ku bukodyo oba okutulugunya abantu baffe n'obbakangakanga naye tetugwa mu maanyi tusigala tuli bagumu era tetujja kuva ku mulamwa. Mukirinako amagezi engeri gye muyinza okukitebuka? Ekyo kyekimu ku bizibu ebingi. Kati bw'onoogamba nti ekyo kye twagala okutebuka kyokka ekyo tukwatira obwereere bali mu kubba bulamu bwammwe bwonna naawambuuza nga mwoli. Bw'osanga nga babbe biliyoni 2 babbe biliyoni 3 naye baba bakubbye. So kye tulina okukola bino byonna bikomya kwejjako nakyemalira eggwanga lyaffe ne lidda ku kkubo ettuufu kwe lirina okutambulira buli kimu ne kiba nga kikolebwa mu butuufu bwakyo. Kuba ebizibu bingi nnyo kati ekyo ky'okukwata bannaffe nakyo kizibu. Nate n'ekyobukenuzi kizibu. Butuuka mu malwaliro olowooza kye kizibu kyokka ekiri mu ggwanga. Bw'ovuga n'oyitako eyo mu byalo olowooza ekizibu ky'enguudo kye kizibu kyokka mu ggwanga. Bw'oyitako mu masomero ogamba ekizibu ekiriwo ky'amasomero. So buli kizibu ky'otunuulira kye kizibu ekisinga. Yitako wano ekiteezi ojja kulowooza kye kizibu ekisinga. Naye ebizibu bingi mu nsi byonna okubijjawo nga tuggyewo ekizibu ekikulu. Waliwo ekyokulabirako omusajja mukulu kye yatuwadde nga tuli e Bulaaya yagambye nti bo baakuzibwa bayigirizibwa nti bw'olaba enswera nga zeetalira ano n'otunula nga waliwo empitambi toleeta ate jasidduma okufuuyira nswera. Kwata ekitiyo oyolewo empitambi eyo yereeta enswera zijja kuvaawo. So twagala tugyewo ekizibu kiri ekinene bino ebirala bijja kutereera. Waliwo ensonga egenda mu maaso mu ggwanga ey'okutambuza entuula za Parliament ng'omukulembeze. Ensonga eno ogyogerako ki Parliament okusembeza emirimu gyayo eri abantu ba bulijjo ssebo? Parliament yafuuka ya kibbi, yafuuka ya malyansimbi. Parliament clearing house. Nali mu Parliament eyo yali nnyonoonefu naye ataanita amongo yagituukamu ate ne gujaga bagira ng'omunafu azadde kaliira ne kisukka. Parliament yo nyumba ya kuyisa ziddiiru. For example, lwaki ngamba bwe nti okusinziira ku bajeti ya Parliament buli lutuula balubajjetingire biliyoni 5. Biliyoni 5 ze miliyoni 15,000 ezo abagenda ozisasula yemmwe abawi b'omusolo. Kwegamba biliyoni 5 okugenda okutuula eggulu, biliyoni 5 okugenda okutuula Masaka, biliyoni 5 okugenda okutuula wa. Naye nga mu ddwaliro ly'eggulu temuli kyuma kya kansa. Biliyoni 5 ezo zisobola kukola kyeggulu, zisobola kukola ki mu Buganda, zisobola kukola ki mu West.
nga tuli wano abantu baffe abatebereza nti abantu abasukka 10 balabika babikiddwa kasasiro eyo nga n'emirambo egimu gikyali wansi wabula biliyoni 6 ezisengula kasasiro w'ekiteezo oyo. Olunaku lwa leero minisitule yagambye tebasobola ku deployinga ba medical interns kubanga tebalina ssente. Genda mu ddwaliro ly'ewammwe eryo mu referral hospital yonna olaba oba amalagala mwe gali agamala oba abasawo basasulwa bulungi nnyo. Already waliwo ennyumba eri designated ababaka ba parliament baweebwa amafuta twabagulire emmotoka mpya naye bagamba nti katugende tuteesezeeko eggulu ezo biliyoni 5 tugende tuteesezeeko Masaka biliyoni 5 kyanjawulo ki ekigenda okubaamu. Sigamba nti bagenda kuyita n'abatuuze gye bannanga ab'embalala mukuŋŋaane tugenda kuteesa nedda just babaka ba parliament bokka bagenda okuteesa. Kiki kye bagenda okuteeseza mu kitundu ekyo kye batasobola kuteeseza wali mu parliament awasasule ezo sente ne savingibwa ne ziyamba mu ggwanga. So kyonna kigendera mu wastage okwejalabya kubanga weeziri. Of course ba service provider bonna baabwe ojja kusanga nze ndeeta kino kati omunombako omu yakyogeddeko walion and I agree with him. Disende bayinza n'okuba bazitemyetemye edda kati nga bali mukola accountability. So bw'oŋŋamba nti biliyoni 20 za ntuula nnya n'okusinziira ku bukulembeze bwa parliament tewaliwo kiwandiiko kiraga ssente ezo nti ze zigenda okusaasaanyizibwa. Kikulaga nti ziyinza okuba nga nnyingi okusingawo naye ate bw'oba otunuulidde monitor vision yesterday go and look into it. Kugambye ekitono ennyo ziri biliyoni 5 buli lutuula, ekitono ennyo babaliridde biliyoni 2 naye nga nkakasa zijja kusukkamu. Oyogedde ku nsonga ya parliament ey'okuba nti yafuuka nnyumba ya ddiiru nga bw'ogambye neola ku bigambo byo. Parliament yemu olinamu akulira oludda oluvuganya Ssenyonyi aliko embeera y'abantu okugamba nti aliko ssente akawumbi kamu mu obukadde 7 ze yafuna okubaako omulimu gwakola okuva mu b'ekitongole ky'ebyennyonyi. Netutunaba kulabwa ssebo bw'ovaayo kumukangavvula. Ensonga eyo twagyogerako mu maaso ga kamera zammwe nga ne Honorable Ssenyonyi waali nakugamba nze siina kyembikkirira bwabaawo anything kyobabringize up bakireete bakiteekewo and then I'll take action. Batekewo evidence and I'll take action. We try to China leader of opposition omukadde baleeta allegations nyingi nnyo. Honorable Kyagulanyi katusooke tuwummulemu tugenda kubaako ne onoddamu n'okimbuuza mumanyi tubuuza ebibuuzo nogamba katuveewo n'okirekawo mu bbanga. Ensonga eyo yennyini gye tugenda okutandikirako katusooke tuwummulemu katini. Kale. Omwana mulenzi acidic vocals, Ugandan's Afrobeat singer, the lyrically boy nanyini mavoka gatamuza wachala kandaginagi. Aduse ku cricket ovo, mu concert emba, jatumye, ndi musoga. Good Friday ngina kuzomweza 3 Agosto, emitwale 2, DP mitwale 5, emeze emilioni 2. Ono mwana mulenzi acidic vocal, ajasi ndokomye miziki, nimbwa, yesiga memamba, buli kayimba kona komanyi. Cricket ovo tujijuze, yimwaba numiri olulimi olusoga muliwa. Wafumbirwa busoga, oyinaye mukwano gw'omusoga, musoga wa musoga musaleko n'obuwala obuva idinda nga bucakala buwaza nife abasasula lente ate twamala twasula mu ndongo oba enumba tusasula yaki. Friday nga 3 August cricket oval acidic vocals ndi musoga bitegekeddwa Abitex Promotions Daji Manager ye Baja Events biwagidwa okuzibikira ennyindo ssenyiga omuto oguboppa asigaza kipa ye kafunye omukisa oguteba goolo no asubiddwa omuto oguluma ekika kyonna n'okuzibikira ennyindo ebikulemesa okukola obulungi bifuna okuweweezebwa okw'amangu. Dragon Liquid Balm Roll-On akuwa okuweweera okw'amangu okuva ku muto oguluma n'ennyindo ezizibikidde. Saawa yakuleeta koona nenkatana okwesindika tobedde omupiira. Obulumi bwe bujja busambire wala ne Dragon Liquid Balm Roll-On. Obulumi bwe bweyongera laba omusawo. Welcome to the world of Forest Resort Razor, ideal for weddings, parties, and all your special occasions.
Our venue has exotic gardens that set the stage for unforgettable moments. Enjoy our luxurious rooms, elegant swimming pool, and our kids' park that adds a touch of joy for our younger guests. Join us every Friday for live music. It's more than a resort. This is where luxury becomes affordable. Mom, I've heard that eggs are very good for muscle development. Stronger because you eat eggs. Where did you hear this? At school. Eggs are full of vitamins and amino acids, which are the building blocks for muscles. And on top of that, they are good for your brain. How do these nutrients come into these eggs? Cowdai's Fit Solutions contain more than 38 selected ingredients, which are all essential for the laying hens to produce the healthiest eggs. What shall we have, Ron? Pellets. Taste the benefit of eggs. Abantu ba Kigezi! Seeds of Gold Farm Clinic yagaruka. Abantu ba Kabare, Kisoro, Kanungu, Ruchiga, Rubanda, na Western Region yona. Nation Media Group ahamuna naro bakuletera Seeds of Gold Farm Clinic. Iyo murundi gwashatu na munana omuri Kabare, omuramo gugu murundi baraza guteka ahabyente, embuzi, apples, emondi, engano na nebyenkoko. Ijo yetabe omu Farm Clinic orwa mukaga okwamwenda ebiro 28 omwaka 2024 ahakachweka no Zonal Research and Development Institute Kazadi kutandika na shahemwe ezakasheshe kwisia sha 11 zihangwe orenda kumanyira kiciraho tere namba yesimu 051 94 95 10 linga 058 atano na mkaga ashatu na mwenda mkaga na munana okutahamu na chamshana nebyabusha. Sponsored by Bank of Uganda, Stanbic Bank, Jubilee Alliance General Insurance, Now Breweries and Kigezi Goat. The Ministry of Finance, Planning and Economic Development, together with the International Growth Center, will host the 8th High-Level Economic Growth Forum from Thursday 29th to 30th August 2024 at Serena Hotel, Kampala, under the theme, Seizing Opportunities for Structural Transformation to Increase Productivity and Resilience. This forum will provide a platform for policymakers and other stakeholders to discuss the growth strategies that will propel Uganda to achieve inclusive and sustainable tenfold economic growth. The policy recommendations from this forum will feed into the financial year 2025-2026 national budget strategy. The forum will examine how Uganda can seize opportunities in industrialization, manufacturing, mining and exports, urbanization, tourism and financing options amidst rising global interest rates, reduced capital flows, global protectionism, geopolitical tensions and risks associated with climate change. This event will be broadcast live on NTV and the Ministry of Finance digital media platforms. Physical participation is by invite only. Hashtag 8EGFUG. Kale mukulike nnyo mukumulako okutukyagenda mu maaso ne program yaffe Ebigambo Tebitta nze Annual Katamba tuli wano ku NTV. Tubetondera amaloboozi gaffe galina engeri gye gabadde gafunamu okutaataaganyizibwa naye waliwo n'ekibuuzo kyentegeezeddwa Honorable Kyagulanyi abantu kye batafunye bimu ku bye tugenda okuddamu ku nsonga ya Buganda abantu tebafunyewo ate wabadde okyatanya ku nsonga ya Joel Ssenyonyi naye ndowooza kasooke tumalize ensonga ya Joel Ssenyonyi then tulyoke tudde ku nsonga eno eya Buganda wabadde okyatanya Ssenyonyi tetunnaba kulaba sebo ensonga ya Buganda terinda lwaki oyagala gye mba nsembyayo ya naye ndowooza eyo bwe biri byeka tusobola n'okumalako programu eno yonna nga tetubimazeeyo naye nga ekiwanvu oba ekimpi kyakyo kiri nti tuli baana baawano nze ndi mwana waawano era waliwo kaweefube mungi nnyo okundisa shoti oba okunkyayisa ewaffe omanyi enkola y'abannakyemalira asooka mu babo n'agenda mu bayimbi n'amakinga sure akwawudde n'abayimbi n'amaana agenda mu bakatuliki banno n'amakinga sure akwawudde ne bakatuliki banno n'agamba kati waha bamwagala nnyo Buganda kangende ngezeeko mwawagala n'abiwaabwe Buganda onojjukira nti NUP basooka kugamba ta ekyo kibiina ky'Abaganda eyo Baganda Party kati ate bekyusiza bagamba kati oyo tayagala Baganda kati balondeko kimu so ekyo saagala kimalire bantu be waffe budde tuli baana bawano
buli kitukola kyonna kiweesa mmanyi nti nno emirimu gyaffe beena agyenyumirizaamu kuba tegiswaza manyi tibajjajjaffe abobusolya abagyenyumirizaamu manyi nti abantu b'e Buganda bagyenyumirizaamu naye ate most importantly ndi munnauganda wadde nyinake waffe gyenva naye bwe nfuluma out there nga bwe ndi Omuganda ndi Mukyoli ndi Muteeso ndi Musoga ndi Muluulu ndi Munyankole ndi byonna kivola bwengenda Busoga bampita Ngobi bwengenda Mwaluwa bampita Obini bwengenda Mwakyoli bampita Ogenla PM bwengenda Bufumbira bampita Mutabazi bwengenda Mwankole bampita Musinguzi kubanga nafuna omukisa nembera embraced nga Munnauganda ate generation yaffe eno ya eri united generation yaffe oba guno mujiji gwaffe gwa Bannayuganda bonna tokyasobola tusibira mu tulimu nti eno tribe eno neno so nenyumiriza nnyo munono yange era nsekerera nnyo abo abalowooza tibasobola okunjawula newaffe engeri gye mwakwatamu ensonga y'Oweekitiibwa Mpuuga temugezaako kukakkanya bakulembeze ba Buganda. Nze ndiwe Kongo lwaki olowooza nti omuntu omu bw'akola ekikyamu olwo lw'abafuusa Omuganda Ssenyonyi bw'anaakola ensobi olwo naye bwe tunaamugambako ng'agamba mbonyabonya Abaganda abaffe Rubongoya bw'anaakola ensobi ne tumugambako ng'agamba ntubonyabonya Abanyankole Waiswa bw'anaakola ensobi ne tumugambako ng'agamba tubonyabonya Abasoga ekyo kikyamu nnyo kituswaza n'otuswaza kuba obanga aleese tribalistic talk ate nga omuntu Omuganda gwe nandisuubira okusembayo okubeera tribalistic kubanga ffe wano nkola yaffe nono yaffe okuŋŋaanya buli omu so okweka ebikyamu obulyake n'obubbi mu linnya lyaffe ng'Abaganda kina n'otunyiza ffenna ng'Abaganda kuba oba otusibyeko obubbi ate nga fensi ffenna nti tuli bwe tutyo so si enkola yaffe naye nga bwe nagambye ebyeka tebiggwayo tulina ebizibu ewaffe naye katusooke tutereeze Uganda ne Buganda ejja kutereera. Ensonga yonna netuyingizizza bulungi mu nsonga ya Ssenyonyi wano wayanguwa wali wakadde okuva e Bulaaya era mu press conference gye wali ku kitebe wagamba badde siriiwo naye bwe nakomyewo nendaba ebintu neŋŋamba bino ebya Ssenyonyi tobirabangako kugamba munnange annually onokkiriza nti newe navirayo okubaako kyenkoze ku nsonga za lopu waffe eyawumula bingi mwe byemulabako bye bitono nebingi baba bandetedde allegations nyingi onojjukira nti ne Bulaaya bandukirako n'omukyalo omwo omukadde yajja n'agamba nedda wakirireetamu ayeekolera naye ensonga tetuzipapira bwe tutyo so mala kufuna evidence to a matter ensonga eya commission namala gifunako evidence eyo nemuleeta neŋŋamba kino kyebaleese kituufu oba kikyamu munaffe nakkiriza nti kituufu era neyeetonda kwe kumusaba akola ebyo ne lwakuba ate lwava mu meeting eyo ate Anita Mongo n'amugamba birala so siffe twakyusa ebigambo byaffe ye yakyusa ebigambo bye yasooka gamba nti sente tanazifuna n'amaa ate n'agamba yazifunye so ye yakyusa ebigambo bye siffe twakyusa ebigambo byaffe ensonga eya allegations ku Honorable Joel Ssenyonyi njagala naawe ojjukire tinange kennyini baali bagambyeko nti nkolera Museveni baali bagambyeko nti naabo ba Edmund abaasibwa babasiba kubanga baali bawadde ssente tosobola kugaana ba bloga kwogera bye baagala kwogera omwami oyo yali munnamawulire Honorable Ssenyonyi gwe yatwala mu kooti kwe kennyini oli munnamawulire walabye yavuddeyo n'agamba nti bye yayogera ye yali awabuwi komenti ye right so kati lwaki oyagala akitingire ku kintu nga n'akyogedde yennyini ate avuddeyo n'agamba nze n'adde njogera mu byange so tukolera ku evidence nsobola okuba buli muntu gwenkola naye bamwogeredde ebyenkana bwe biti naye paka ng'ondeetedde evidence era bw'oleeta evidence tujja ku actinga wabadde toliiwo ng'oli bweru wa ggwanga banno bwe muli mu United Forces of Change naye ekiwayi kya FDC kyenja okwogerako Katonga ne bakola ne babeera n'ettabamiruka w'ekibiina kyabwe ne bakkaanya nti
bakole kibiina ekipya mu ndabayo kino gwe okyogerako kibiina tukyetaaga ebibiina ebirala ebipya wero ngambe ntya sirowooza nti nze nandisaanidde wa komenti ku kibiina ky'abannaffe bangi tukwatagana nabo Dr. Kizabesi gye tukwatagana naye bulungi atanya era nga bwe yabategeeza bali bagenda mu kaweefube waabwe bali batuinvite nze naye tetwaliwo twabadde bweru wa ggwanga naye naffe twabawagidde mu ngeri gye tusobola obbawagira buli muntu alwanisa Museveni ntitwala nti abakusaidyemu naffe naddala nga amulwanyisa ebyamazima tukitwala tinaye ayongerako so buli omu alina kyakola oba mukoze group ya Nigina oba mukoze pressure group oba mukoze political party oba mukoze group ya bayimbi oba mukoze group ya kubanduulu buli bantu bonna abakuŋŋaana ng'ekigendererwa kyabwe kyakugoba nakyemalira ng'era omulabe waabwe ye Museveni si bannaabwe nze mbawagira bagende mu maaso ku nsonga eyo nga tukomyewo mu kibiina ekya NUP nga biri tubivudde NUP byo obitegeera bulungi nnyo bw'otunuulira essaawa zino tuli mu 2024 wasigaddeyo 2025 2026 tugenda kuddayo mu kulonda naye omulugube gw'ebifo naddala mu bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya nja kuyita mulugube kubanga bw'otunuulira ebyakavaayo kubanga kyekituufu kuba mulugube nkyesigamiza ku byakavaayo bw'otunuulira ebyali emukono ne Kayunga ndowooza byeneetegereza obulungi bwe babadde balonda obukulembeze obubwo obw'omunda mu kibiina kyo zoyinza okuyita party structures byaggweredde mu kuyomba ensonga eno mugenda gikwata mutya kubanga nawulidde n'ebitundu ebirala Lubaga nayo si birungi mugenda gikwata mutya mukadde kano nga buli munnabyabufuzi kati atandise okulengera waalina okwesimba well nze ndowooza bana Uganda ng'ogyeko nakyemalira n'abamulya mu ngalo kitulina okusinga obbalabulako be bannabyabufuzi abatunulira ebifo byokka kubanga era nakyogerako gye buvudde nti bannabyabufuzi abamu bo batunulidde kafo Uganda ne bwesibigala ng'eri mu buwambi ye kasita abanga afunye obwa MP bwe obwa kansala bwe obwa meeya bwe n'ebirala bifaanana bwe bityo so kyanaku nti kikyaliwo ekyo twongera okirwanyisa n'okukivumirira abakulembeze naddala bw'oba ng'oyimirira ku values zaffe ng'aba NUP nze ndowooza tiwandibadde togujubanira kifo naye bangi abatubeeramu nga bo struggle yaabwe yakugenda mu kifo era nga batali mu kifo ekyo waakiri abatunda ekyo si kipya tuze tukiraba era tujja kisalira amagezi enkaana zino mugenda zikola mutya eziriwo kati first enkaane ezisinga kwesimba kwani ayagala okwesimba ku kadi ya NUP we kikulaga ebintu bibiri ekibi n'ekirungi ekirungi kiri nti kikujjukiza nti abantu babakkiririzaamu era omuntu yenna abazze ng'ali mu kifaananyi kyammwe ng'ayimiridde ku mulama gwe muyimiriddeko aba ne kyansi nnyingi nnyo ez'okulondebwa ate ng'abantu baagala nnyo obukungu naddala abaffe wano so weesanga nga bagujubanira nnyo ebyo ebifo yes okulaba nti bangi nnyo abagujubana okulaba nti bwe babakiikirira kyandibadde kizaamu essanyu naye ate ekiyiwa ennaku kwe kuba nti bakikola mu nkola mwe gye mutakkiririzaamu kyekyenkugambye nti tujja kulaba engeri gye tukikwasaganya tukiggyemu ekirungi ekibi tukisuule wala munakigatta wamu n'ensonga y'abakulira koyinza okuyita akakiiko k'ebyokulonda mu NUP kubanga mu kulonda okwaggwa byawulirwa nti abamu ku babaka ba paalamenti tiketi za NUP bagulangule neera bino nabyo ebiriwo kati biringa ebitandise okusiga ekifaananyi kyekimu era n'okuwulira biwulirwa nti ku luno tiketi ya NUP yakwogerera nnyo nesentera waliwo ababadde nga balina byeboogera emabegakawo ne bagamba nti bannaye bannabyabufuzi tiketi kyebakola ensonga emugenda gikola mutya ye nakyogera era njagala okyogera wano ku National TV nti omuntu yenna gwe baba basindikiriza oba gwe bakase okumugyako sente akiripootinge
eri office ya secretary general neri office yange direct kubanga ekyo kikyamu tosobola kugamba nti tikiriwo completely sinaba kiraba naye baba bakyogera wali omuka tewabula ki muliro tewabula muliro ate twagala nnyo okuleeta enkyukakyuka mu Uganda si kukyusa mukulembeze yekka nene enkola y'ebintu you cannot give what you don't have tosobola kuwa abantu kyotoyina tosobola bawa bwesimbu nga tobuyina tosobola bawa bwerufu nga tobuyina so tulina okutandika kwesaamu bwerufu nga ffe ekyo kikola otya ngo making sure nti omukulembeze n'agamba nti abakiikirira akiikirira ebyo bimukiririzaamu so tujja baholdinga accountable of course omuntu yenna nga akola mu kakiiko kaffe k'ebyokulonda obanga wa member wa NUP nenga ye conductinga mu ngeri eyo ze nsaba era nyongera okusaba banaffe yenna asobola okutuwa evidence ku nsonga eyo agituwe ebiralo birekere office yange. Okay. Tugana ne tumalira mangi nnyo ku bufuzi ebirimu kangambe ebyekuusa ku kulonda ne tulabira ensonga endala era ezijja mu ggwanga ensonga y'ettaka eno naddala mu bitundu bino ebya Buganda ng'ekyali nnyo enkandaggo ey'okugobaganya abantu ku mataka nga NUP mwe mugirinako nteekateeka ki? Okusookera ddala n'amateeka g'ettaka yes sige gatuukiridde nene ge tulina tegagobererwa ojja kwesanga nti kati okugwawo ku ttaka n'okusingira ddala mu bitundu byano ebya Buganda si we wokka apa bagobaganya abantu ku ttaka ekigolobya ebunyolo ekaramojja wa yonna yonna okwetoola Uganda babbako abantu amataka ne wano kiridde liberate abagoba abantu ku mataka abasinga ojja kusanga bajjira mu byambalo by'amagye bajja bakumibwa b'amagye ne bookya ennyumba z'abantu abamu ne babatemula ne bagoba abantu ku mataka gaabwe ne wano mu kibuga wennyini osanga ba UPDF bajjidde mu uniform y'amagye kitegeeza nti abo bali mu buyinza be babikola ekooti terina buyinza oba nayo yafuuka kisekererwa so ekyo kigenderera ku impoverishing abantu na kuba dispossessinga ku byabwe nakyogerako annually ne kati nkibagamba nti naddala wano mu Buganda kigenda kutuuka ekiseera nga mmwe Abaganda bakuno mmwe mutalina kifo we muyita wammwe kuba ettaka bali bagobyeko ate n'abandi badde babawolereza nabo mu mbeera nnyingi bakolagana nabo ababagobaganya ze ndowooza nno eyo nayo symptom kubanga buyogera ku kibbataka osobola okumala olunaku lamba ng'oyogera ku kibbataka nga kiringa kyekizibu kyokka ekiri mu ggwanga kifaanagana n'ekyamalwaliro oba ebyenzijanjaba oba ebyobulamu kifaanagana n'ebyenjigiriza buli kizibu kyoyogerako kibanga kyekizibu kyokka kyolina kiva ku kiva ku top ekyenyanja kivunda kuva ku mutwe tewali nfuga y'amateeka abagobaganya abantu ku ttaka bwoba bagoberedde bonna bonna bamaliriza abakonectinze na State House walaba Museveni we yajja wano mu Kiteezi ng'omusajja gwe bayita Kikyoncu agobye abantu ku ttaka naye bwe banoonyereza era ng'alina akakwate ku ye najja wano Museveni neebuzaabuza yeekubidde essimu ayogedde biri n'ebyakomaawo ngera mu mbeera ezisinga zonna bikomaawo so omuntu okubeera sekiwa ku ttaka lye ng'ali shuwa nti ekooti ekola nene kooti tezikola n'amateeka tegakola so bannayuganda bali ku lwabwe era ndi shuwa bagendagenda maaso nga babagobanyiganya ku mataka gaabwe paka lwe bali babeenunudde amateeka ne gatandika okukola nga gayamba omugagga n'omwavu omusirikale n'atali musirikale. Obadde otambula eggwanga muzoyita national wide tour bwe kiri yes naye national wide tour zino zirimu ki kugenda kukuba nkuŋŋaana za byabufuzi oba olinako by'oyinza okugamba nti bwe ŋŋenze mu bitundu gye ntambudde nsanze nga bino bye bizibu ebiruma abantu olinayo by'oyinza okutubulirako absolutely okusooka annually okutalaga kwaffe eggwanga
kugenderwamu ebintu bingi nga mwe muli bino wammanga okusookera ddala okutuukayo okwogerako n'abantu. Onojjukira nti ne mu presidential campaign tebanzikiriza kutuuka mu bitundu ebimu nga batukugirayo batugobayo na tiagas n'amasasi. So abantu bamu nga bampulira ku radio, abalala bannonda nga tebandabye nako. So kugenda okubasinkana okubazaamu amaanyi bamanye nti tetwawanika, tetwapowa, tetwazikiza, tukyalwana. Kyekisooka. Ekyokubiri n'okubaawo obubaka bwaffe obupya n'obagaidinga balina kola ki okwejja mu mbeera eno. Neno okusingira ddala nga bw'ogambye oku-understandinga ebizibu byabwe. Ebifo birina ebizibu bingi ebyenjawulo. Bw'otuuka e Masaka kifaanana nnyo n'ebitundu ebirala mu Buganda. Ebbeeyi y'ebirime nfu, enguudo nfu, ebyenjigiriza bifu. Ekibbataka kikutte ejjembe waffe Egombe eyo baasengula ebyalo 3, baasengula Kitemu, baasengula Koome, baasengula ne Namabeya. Muntu omu kubanga musirikale nebifaanana bwe bitu. Bw'otuuka e Busoga embeera y'emu, abo abasemberedde ennyanja tebakyavubako, baana bangi babadimye mu nnyanja ne bafa, abalala babagobaganya kubanga ennyanja bagisalamu poloti okuvuba kwabo abali mu buyinza n'abo bannaabwe nga kwotadde n'ababalya mu ngalo. Ebbeeyi y'ebikajjo yagwa, enguudo tewali, byenjigiriza byantambula byanzijanjaba n'ebirala bifaanana bwe bityo. Bw'ogenda mu Karamoja bizibu birala, bw'ogenda mu Acholi bizibu birala. So tugendayo ku-understanding ebizibu by'abantu n'okumanya nti bwe tunaaba tuzze mu buyinza tugenda ku rolling out program yaffe tutya. Karamoja ogenda diringa nayo otya, Teso ogenda diringa nayo otya, kuba ebizibu byanjawulo twaga tubyanderstandinge kati. Tugende mu bukulembeze nga tukolako bikole. So sigenda mu bukulembeze ate tugende tutandika okumanya ebizibu by'abantu. Lwaki nkubuuziza ekibuuzo ekyo nkyesigamizza ku kirabo kye nalaba Secretary General wa NUP David Lewis Rubongoya bwe yatwala tanka mu baganda baffe abasongola ng'agamba nti kyava mu ntambula zammwe. Ne ngamba yi ekitundu kiramba ne kiweebwa tanka. Simanyi oba ekitundu ekyo wali oyagala tukikole tutya naddala mu busobozi bwaffe. Onojjukira nti tetusolooza misolo. Mwasinzira ku kyokugamba nti katubawe tanka. Ekitundu ekyo kyali kisolo mu bantu be bayita abatwa. Abatwa balinga ababeera mu kibira eyo, balina ekifo kyabwe gye babadde emyaka n'emyaka nga gye babeera bwe bulamu bwe bamanyi. Ne gavumenti nebajjayo ne bassa mu settlement newe bali mu bulamu ate obuzibu ennyo okusinga gye baali nti tebalina amazzi, tebalina toileti, tebayambibwa n'ebirala bifaanana bwe bityo. So bwe twabakyalira ne tulowooza nti akatono ke tusobola okukola okugonzamu ku bulamu bwabwe kwe kumakinga sure at least balina amazzi ag'okozesa amayonjo ge batayina ng'ate enkuba etonnyayo kwe kubafunira tanka y'amazzi at least ebayambeko ku kizibu ky'amazzi. In the meantime naye singa ffe tubadde mu gavumenti twandibadde n'enkola eri robust egonjola ebizibu byabwe omulundi gumu ng'ebizibu ebiri basic bivaawo ng'ate badda ku bizibu birala. Waliwo ensonga gy'okonyeeko eyo eya enkola eziri robust. Tudde ku nsonga ey'akasasiro tubiyitamu ngeri y'akasavu kanyama. Yazisa abantu baffe wamukonyeeko eri mu kwogera naye nga tukikola nti kyetuzeeko okwogera. Ensonga eno yandikwatiddwa etya naddala ensonga y'abantu baffe ab'ekiteezi gwe mundaba yeyo ebintu? Munnange kibi nnyo era Museveni musajja mubi ne gavumenti ye abasajja ababi nnyo ate naddala ababoogera olulimi ng'olw'abantu b'ekiteezi babi nnyo lwa nsonga ebisobola okukolebwawo bingi nnyo bibadde suggested bingi nnyo. Nayogedde ku jasi kyakusengula busenguzi oyo kasasiro tibaali beetaaga biliyoni 6 ne bagamba sente teziriwo naye ng'ezibbibwa obubbibwa oyinza n'okusanga ng'ezo bazibba mu bbanga eritaweza wiiki naye ne bagamba teziriwo amaliza azise bantu. Naye ate ng'ekyo si kyekyokka
munnange munsi yakulakulana gwe oyagala kuŋŋamba nti wane Uganda ffe tusuula kasasiro Kenya tebamusuula oba Rwanda oba Tanzania ne kubanga abakulembeze baayo bakola omulimu gwabwe ate bawelkaminga ne ideas ez'abantu ababa balese ebirowoozo ebipya mu bantu abaleeta ebirowoozo waliwo ne baganda baffe bano bebayita baganda boys edda babayitanga batunzi bayimbi naye bavubuka bali patriotic ate bagende eyebweru ne bakopa ebintu nga Amini bwe yakolanga otuuka eno okopa ekino nogamba naye kino tekisobola okukola ewaffe nga kikola yensonga lwaki tutambula abaganda bagamba okutambula kulaba okudda kunyumya era bagamba nti ekyazimbisa omuweesa ku kkubo kulagirirwa kati ekitutambuza eyo tuvula afe abatambula ebweru w'eggwanga tunyiiga nnyo ne tujja ng'obuntu obuli simple tetubukoze waliwo kye bayita waste management programs ez'enjawulo ez'okudiringamu ne kasasiro yandivuddemu n'obugagga bingi ebisobola okukolebwa mu kasasiro oyo bw'abanga asootingiddwa bulungi nnyo asobola okukola amasanyalaze asobola okukola ebintu bingi nnyo naye kubanga ffe wano abantu abatukulembera bo bali mu third world ffe obwongo bwaffe buli mu first world abannayuganda tulowooza nga Abamerika tulowooza nga Abangereza naye ate abakulembeze abafuzi abatufuga bo balowooza myaka 50 egiyise bo balowooza just ku kasita babanga basobola bakamulamu omusolo ebirala tebibakwatako so butabeera na waste management program singa tubadde n'abakulembeze singa ffe tubadde mu buyinza ekyo tekyandibaddewo singa tolina woosanga kasasiro bwatyo bamusiga nsimbi bangi nga bamu ku bo bannayuganda baagadde okuleeta programs ezo bwezityo naye buli investment gyoba oyagala okusaana ne Uganda babaagala ate obawa enguzi eyenkana oba okusinga ku ssente z'ogenda okussaamu kyekiremeseza kaweefube afaanana bwatyo. Waliwo n'ensonga endala era ebimu ku ebyo ebizze bibaawo ensonga y'abantu abasenga mu ntobazi weewaawo ennaku zino Nema yayimirizaamu ne waliwo baganda baffe be basendaawo mu Lubigi ensonga eno ey'abantu singa babeera basenze mu bifo ng'olwedde biri gazetted nga gavumenti yabigazetinga nti ebyo bya ntobazi bisanga ng'abantu batandise okubibeeramu ebeera erina kukwatibwa etya kubanga abakulembeze bangi bavayo ne bavumirira ekikolwa ekyo naye ng'ate olaba okusinziira ku gavumenti ng'olutobazi we lwali lulina kubeerawo nga lutobazi nga si lwakwesenzebwamu bantu abasinga mu Lubigi nga bani nga basudde mu ntobazi nga basudiiru ntobazi kizoyogerako omanyi bamba mirundi ebiri waliwo abagagga n'abaavu waliwo abagagga abali mu kuyuwa ettaka mu nnyanja waliwo abagagga abasinga ennamanve industry eri mu wetland yonna waliwo ne mu Lubigi wennyini waliwo ne petrol station bagiyita so nalaba abamu babamenye abalala tebabamenye nsonga kijowa for the record njagala omanye nti nze muntu asse ennyo ekitiibwa mu butonde bw'ensi era nga NUP tulina policy ey'okuuma obutonde bw'ensi naye ate ekisookera ddala bwe bulamu bw'abantu waliwo abantu abaasenga mu Lubigi nga ne gavumenti ya Museveni tenajja mu buyinza waliyo abantu abalina ebyapa waliyo abantu abalina ebibanja byabwe ababadde ebbanga nze ndowooza nti buli kintu gavumenti kyebeekola enakikola ku lwa bulungi bw'abantu ne bwoba wakusengulawo bantu basengulewo mu ngeri ebadignifyinga so si kubagobaganyanga byonziira kubanga eziruuzi okiraba ebiseera bingi bajja ne bagoba abantu nti bagobye mu lutobazi wabula wayita akaseera katono olaba omugagga ali mu kuyiwawo ttaka genda ekyengera bigere bitono nnyo okuvaawo mu Lubigi omugagga aye ettaka bongera kuyiwa ttaka nakuzimba factory mu lutobazi so tewalina kubaawo baana nabyana tewalina kubaawo double standard mu kutuukiriza enkola yes gavumenti erina okuba n'enkola ekuma obutonde bw'ensi era ediscouraginga abantu okusenga mu ntobazi naye etteeka terina kukola ku baavu bokka lireme kukola ku bagagga
lino okubeera nga likola kyekimu. Bw'oba otambudde ojja kusanga amayumba ag'abagagga abo bali mu buyinza amwana atunga bo bakola kye baagala b'entobazi bwe kituuka ku bo teziba ntobazi naye bwe kituuka ku baavu nga ziba ntobazi. So nze njagala nnyo amateeka gakole ku buli omu ate gakole kyenkanye naye ate okusingira ddala gavumenti ne bweba etaasa obutonde bw'ensi esse ekitiibwa mu bulamu bw'abantu making sure ejjukira nti gavumenti obuvunanyizibwa bwabo bwayo obusooka ku making sure abantu beekulembera bali bulungi. Okay. Yeah. Nina kyentera okulabako ng'omuntu kino kyange ndowooza bw'otunuulira engeri gye weekwatamu ng'omuntu olina engeri gy'otuukira ddala ku muntu oli goyinza okugamba nti abasinga obungi bamubuusa amaaso oba abasinga obungi bamwerabira. Nina n'omuvubuka gwe nalaba gwe wawakagonja ssebo awuwenza abantu ne bamutuuma eryansi naye amaanyi gano gajjawa ennyo okulaba nti osobola okusemberera ddala ku muntu ali mu kifaananyi ekiyinza okuba ng'ekyo. Anwale okusemberera omuntu wa bulijjo beetaaga maanyi badde manyi beetaaga buli omu. Ya mbwel nja kukkiriza nti ate omuntu omunafu yeyeegulumiza olina kuba ng'oli confident okwetoowaza naye nze ndowooza ate buba buntu bulamu nakumanya mazima nakumanya nti kyonna kye tuli tukiri ku lwabo abantu abatwagala abalwana awamu naffe ate we tuli wano tetwazaalibwa buzaalibwa bwe tuti Katonda yatujjamu abo abantu ba bulijjo. Bino byenjogera mbyogera kubanga abaana ba ghetto bakkiriza mbyogere ku lwabwe kubanga abo ba amuza ab'emagere abavuga boda abo ba kamada ababeera ku zi trip z'omusenyu abo bani ababeera mu birombe kubanga bakkiriza obakiikirire kye tuba tubyogera. Singa sina confidence na buwagizi na endorsement y'abo abantu ba bulijjo byenjogera nandibadde nerogoza bwerogoza. So tuli kye tuli olwabo abantu abatwesiga ne bagamba bitwogerere. Sirowooza nti tulina ekyenjawulo kyonna era ndowooza buli mukulembeze kimukakatako. Tulina ngaba NUP ekintu kye tukkiririzaamu kye tuyita servant leadership. Tukkiriza nti tuli baweereza abantu ba bulijjo be baboosi abatuufu. So nze ndowooza nti buli mukulembeze bwe yandikoze si kyamaanyi nnyo tekyenfula wanjawulo naye kyekirina okukolebwa. Wewabeerera omuyimbi ng'omuntu bwakusanga ng'asobola kubuuza kibuuzo nti ennyimba zo z'oyimba zikyusiza zitya obulamu bw'abantu ne kati wayingira ekisaawe ky'ebyobufuzi nange nja kubuuza nti okuva lwe wayingira mu kisaawe kino eky'ebyobufuzi engeri gy'ozikolamu ebyobufuzi byo oba engeri gy'ozannyamu ebyobufuzi byo olaba ekyusizza etya abantu endaba gye balabamu ensonga? Sijja kitunulya nze nja kitunulya ffe kuba siri omu muyinza okuba mulabako nze wano omu n'ebino byenjogera ne byenkola tubikola bangi nnyo abandi emabega newankubadde ekitala kitunde mu nze. So si kumanya kwange ne kumanya kwaffe si birowoozo byange nga nze birowoozo byaffe ffenna n'abo abantu ba bulijjo kikye tusobodde okukolawo ekyenjawulo. Certainly bingi nnyo bye tulina okukola nekye nenyumirizaamu kyesibuusabuusa titusobodde okuggula abantu amaaso n'okuba connectinga ku bibakwatako oba connectinga ku nfuga ku nkulembera gye bakulemberwa. Bannayuganda kati ojja kukkiriziganya nange nti bapayinga attention oba bafaayo nnyo ku nkulembera y'eggwanga bafaayo nnyo ku ssente zaabwe engeri gye zitemebwatemebwamu bagoberera kati ne bamanya ono MP yakoze kino ono yateeseza kino ono teyateeseza kino bali connected ekitaali bwe kityo bali nnyo ku Man U ne Arsenal bali nnyo ku betting n'ebirala bifaanana bwe bityo ne generation yaffe connectinze ku bantu nti kakati nze abantu bampulizanga lwa miziki Bobby tukubeyo omuziki ne kati bagamba Bobby baako kyotugamba baako kyotubuusa. So
nze kyenebaza Katonda nti tusobodde oconnectinga abantu baffe ate n'okusingira ddala ne tuconnectinga n'abantu babulijjo ne babeera recognized ne baweebwa ekitiibwa. Ombuuziza nti bwe nali nkyali muyimbi kati nafuuka mubazzi era ndi muyimbi annually naye era nja kyogera nako kino nti onojjukira nti industry yaffe yaba artist baali baginyooma nga teri atulabawo nga buli omu amanyi nti ffe tulina kugenda bakuŋŋaanyiza abantu ne bajja ne babapoloota ne bagenda ffe tulina kubeera bakaddeyideyi tulina kubeera bawagizi just naye bwe neesowolayo nenzija njogere ku lwaffe ffenna baatandika otuteekenga serious kyova olaba kati abayimbi baba consideringa Museveni newe yalisinkanako abayimbi adda ababayiiya yayita amanyi nti waliyo ne ba artist ne kati amanyi gye tuli era talekerawo ku stokinga abayimbi talekerawo buli dakika 2 abayisi juzi yapasinga 30 billion baziwe ba artist sigamba nti no abaagala nnyo naye kubanga ayagala bagola ayagala bacompromisinga tendowooza singa ba artist nabo baali babirabanga bwe mbiraba eyandibadde opportunity yaabwe ogamba okay twagalawo enkola egendo tuyamba si yakutuyita tuwaayo ate kyandibayambye kukubeera n'etteeka yes amateeka tebagawa nnyo ekitiibwa naye bwe libaawo baako ne bootandikira okubanja ezizo naye kati abayimbi osanga abasajja ab'ebitiibwa be twayagalanga ennyo ba Lord Fred Sebattagwa nga great man nosanga nti tebafunyeemu mu ati waabwe kubanga tewali nkola eyo ate n'abatufuga baagala nnyo ba artist nga bawololo baabwe baagala babareducing ku nsonga babareducing mu busobozi baabwe n'emaanyi gaabwe so nze bwe navaayo ng'omu ku bo n'enjogera ebituluma kakati abatunyigiriza n'agamba kati nkoze ntya n'afunayo ab'omululu abatonotono abayite bagambe kati mmwe omulimu gwammwe kunafuya na kulwanyisa ono ayogera ebibaluma naye bwekityo bwekibadde so nze ndi glad nti olaba n'ekigambo geto nakyo kyabeera respected n'alaba Museveni nga bamwandikidde obugambo ababuladi mwenna abakyali bange neŋŋamu ono ayidde abulako majaani so it is good titusobodde n'abantu abaali banyoomebwa okuweebwa ekitiibwa gye buvuddeko nga bannaffe bano bakinyoozi ba Edi Mutwe bano ba Machete abavuzi ba boda nga tebabawa kitiibwa naye kakati ensi yamanya nti bamatalinga kye balina okukola kwe kumanya nti tebamatalinga bumatalinzi byagenda kuwagira naki naye nabo bategeera bamanyi kye baagala bwe tunaaza okusa ensi yonna n'ezuukuka bwetyo tujja sobola okyusa embeera zaffe nakigambako abantu nti amawanga ago agali e Bulaaya ga France ga England ga America tegakulaakulanye kuba abakulembeze baabwe balungi nnyo ne kubanga abannansi baabwe babuufu balabufu nti balemerako tebasobola kukkiriza abakulembeze bakulembera mu nkulembera ya kijega so tuyinza okuba tetunatuuka gye twagala genda ne bwe tuli si we twali olina kyoyogeddeko nti okuvaayo okwo n'abayimbi kwabafuula ab'omuzinzi mu ggwanga tukitwale nti era okuvaayo okwo kwe kufudde abayimbi n'okutuuka ku level ey'okubeera ba presidential advisors sikitunulira nga nze omuntu nti nze Bobi Wine nenjagamba nze nga artist kubanga artist bwe yavaayo n'achallenge nabaga bw'ovaayo munnamawulire omu ng'oli reasonable nga ggwe bajja tandika okweraliikira bannamawulire kati nammwe bannamawulire babeeraliikirira kubanga mwavaamu Joel Ssenyonyi baga ne kano Annual nako kasobola okufuuka nga Ssenyonyi so ate nga kisoboka Mobutu Sese Seko yali munnamawulire wadde yayonooneka so nze okuvaayo nga artist kyayongera okulaga abo batufuga nti abayimbi omulimu gwabwe si gwa kuyimba buyimbi na kuzina wabula baba bategeera ate nga baba bategeera era n'abo abakola ebikyamu baba bategeera jesi basasulwa busasulwa ne bakyusa ebigambo byabwe kuba n'abo bennyini bw'oba otunudde mu byafaayo byabwe baali bayimiriddeko ku mazima baali boogeddeko ku mazima in fact baali bayimbyeko ne ku mazima
So I would say yeah, okuba nti ndi artist ekyo kyaba shakinga ne bamanya buli artist asobola okuvaayo ne bagaa kati katubasirise nga bukyali. Olina kyoyogeddeko ekyokubuusa abantu nekintwala ku nsonga y'abavubuka abali bavuddeyo ku nsonga ya March to Parliament nga bagala okwekalakasa olw'okulaga obuli bw'enguzi bwewaawo nga kaweefube waabwe ab'ebyokwerinda tebamuganya kugenda mu maaso. Ku ludda olw'abavubuka bo nga bo basalawo nti tetulina kubeerako muntu atukulembera buli omu tandikira gy'otandikidde. Ne ku ludda olw'engeri gavumenti gye yakwatamu ensonga eyo bombi mu kifaananyi ekyawamu ensonga eno yakwatibwa eti. Njagala okuyozaayoza nsooka kwebaza abavubuka abo olw'okutwala obuvunaanyizibwa bwabwe. Mwandiisi omu Francis Fanon yagamba every generation must discover its mission and then pursue it or betray it. Buli mugigi gwina okumanya omulama gwagwo negusalawo obusazi gugulyemu olukwe oba gugoberere. So abavubuka b'omulembe guno balaba kye balina okukola era ne bakikola. Njagala nnyo basalutinga. Ate nga maze obbeebaza mbayozaayoza kubanga bashininga torch ku buli bw'enguzi obwali mugenda maaso mu paliamenti. Kyandinkoze bubi singa ffe aba NUP ffe twayogera ku buli bw'enguzi obwo ffeka, naye bwe twaboogerako n'aba NRM baavaayo ne baboogerako ne baza n'abaka ba paliamenti baavaayo ne ba signinga ne motion nga baagala ebe represented ensonga eyo bagikubaganyeko ebirowoozo. Neebuuza bannaffe bagamba tebalya nguzi, naye ate bw'oba tewalya nguzi lwaki toyagala ensonga eyo mugyogereko? Bw'oba toli muli wanguzi kitegeeza oli confident wekkiririzaamu, then ensonga eyo gireke bagirete ku fulo ya parliament bagyogereko. Naye gwogambye nze sabba naye n'ensonga eyo temugyogerako, mugibike wansi w'emmeeza temugyogerako, ekyo kiraga ki? So neebaza nnyo nti abavubuka abo basobola ekyo nakyo kijjayo ensi n'ekiraba. Kyakwatibwa kitya? Of course dictator yenna, of course omubbi yenna ng'okwata babbi. Njagala nkubulira nze nakulira mu ghetto, naye omuntu omu bwe yanyakulanga akasimu bw'ati n'adduka kati muba mumugobye, olaba ono omulala ajja yabadde kubi naye gwagoba omubbi akubirawo olukokola oba nakube akalipo. Bw'olemerako ne mukwata omubbi mugenda okulaba abavuka bavuddeyo ate bali mubakuba. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti nabo babbi. Ontegeera kye ngamba? Kati abavuka baavaayo bagoba ababbi, ababba sente mu commission bagobe ababbi, Banita Amonga babba sente z'omusolo. Naye bagenda okulaba ate Museveni eyagambye nti ate avumirira obuli bw'enguzi, ate abakuba emigo bafiirako, temukwata ku babbi bange, munviire ku babbi bange. Ekikulaga nti emubbi namba emu. Era nkiddamu nti omubbi omukulu mu Uganda ye Museveni. Buno obubbi obulala butonotono ow'ebbiliyoni ow'ebitaano ow'eki, ababbi batonotono abakozesa bukozesa, ate ekyennaku nabo ne bakkiriza abakozesebwe. So of course ekyandolinga mu olinga byabannakyemalira ze bavubuka be Uganda bazaamu amaanyi okola basiba ate tewali omusango tegusobola kusinga kyova olaba babakolako ebikolobero babatiise. Ekyokulaba nti abapoliisi bakwata abavubuka abali bekalakasa ne babasiyaga, baali bagezaako batomenti nga bagambe dame mu Uganda bwe bekalakasa poliisi esobola okukolako ekikolobero bwe kityo. Ne poliisi ekyo yakiwakanya negamba nti kiri mu kunoonyerezebwako. Bwe batyo bakola, bwe batyo basiyaga Kalyowa baavaayo n'omusajja ani omwogezi w'amagye bwatyo bwe yavaayo okigera bwatyo bye bakoze ku muganda waffe Mayega, era baavuddeyo ne babyegaana, bavaayo ne babyegaana. Kiki bateegaana? Kugambye baleeta emmundu bbiri ne baziteekaawo nti emmundu twazikutte ne Bobi Wine temwaziraba mu mawulire tizabulirawa, ne kati bazeeganye zaabula. Bwekityo bwe kibeera. Naye kati onoobawakanyiza batya ng'omulimba omukulu byabakulira? So
eyo engeri gye badiringa n'omuntu yenna alwanyisa enguzi. Enguzi karensi wano mu Uganda. Singa tewali buli bwanguzi singa Museveni takyali kulembeze. Naye akozesa sente za muli wa musolo buli omu n'amusirisa. Abo bonna okulaba nti abasirisiza nguzi. Omukulembeze w'eddiini eyayogeranga ennyo ku butemu, ku bubbi, ku bulyake, bolaba takyayogera. Omanya bamupakidde omugaati mukama akyoja mu miro. Omukulembeze ow'ennono yayogeranga amazima, bolaba takyagogera. Omanya ekyoja muliro. Omuyimbi yayimbanga ebyamazima naye kakati ng'asirise busirisi oba ng'awagira ababbi. Omanya kyoja muliro. Omukulembeze yagambanga nti wa opposition naye ng'asirise eba nguzi. So enguzi yetambuza Museveni era enguzi bwe batekyaliwo abatekyali akozesa ebintu bibiri nguzi na temu talina kira kyakola era kakati ffe be yalema okutiisatiisa be yalema n'okuwa enguzi kati ffe twamulema. Ku nsonga y'abavubuka nga tukyagiriko basalawo okubeera nti tebalinaako bukulembeze bonna naye nkola ki etaliiko bukulembeze esobola okugenda mu maaso kubanga bagamba mbu eri leaderless. Kisobokera ddala bulungi nnyo nakiwagira nnyo lwa nsonga enkola eyo esobolera ddala bulungi okulemesa nakyemalira. Bannayuganda tulina ekintu kye tweteekamu nti buli muntu eyeesowolayo. Twalina aba Dr. Paulo Kawanga Semogere nga balwanirira ffenna ebitunyiga. Dr. Besigye bwe yavaayo ffenna twatandika gamba Besigye tukuwagira tulwanire. Omusajja agamba bannange nammwe mwenyigiremu tulwanire tutaase. Kyagulanyi bwe neesowolayo nabagamba kasita tufunye omubanda tulwanire. Ngera mbagamba bannange nti temubirekera muntu omu kuba omuntu omu si yagenda obbataasa ate bwe munabirekera omuntu omu mwe muva ne badikiteeta kuba omukulembeze omu ayinza okulowooza nti kati yabataasa. N'olw'ensonga eyo temulina kye mugamba waddembe okola kyayagala waddembe okubba sente z'ensi nga bayagala waddembe obbafuga nga bayagala ate nga si bwe kirina okuba bwe muba bakwenunula mulina kwenunula mwenna. So ekyo ng'okitadde ebbali Mwami Museveni ne badikiteeta abalala kye batera okukola bayina enkola gye bayita strike the shepherd and scatter the sheep. Kuba omuyima endiga oba ensolo zisaasaane. Kyova olaba tugamba nti waliwo ekyokola waliwo okwekalakaasa oba waliwo kaweefube yenna aliwo abajeegakeera waka ne gasalako ewange ne basalako ewa abakulembeze abalala bonna ne bamalamu abantu amaanyi. Naye bwe tuba tugambye nti buli omu ku mmwe eriida buli omu asituka nga basituse baba tebalina gwe bayinza kusitopinga. Era enkola eyo nze najagala nnyo era ne mukaweefube addako enkola eyo nayo njagala tujja adoptinge. Waliwo kyoyogedde ekyo ekyabakulembeze okwesowolayo naye ndabanga ekifuukidde aboludda oluvuganya obuzibu kubanga bw'otunuulira NUP bwe katagirya abaganda batera okulugera. Ensonga z'Oweekitiibwa Mathias Mpuuga ziyinza obutaleka NUP kyekimu ne wabeerawo abakkiririza mu Oweekitiibwa Mpuuga. Bw'otunuulira FDC ebiriyo waliwo ekiwayi ekikkiririza mu Honorable Nandala ne mu Lord Mayor Elias Lukwago. Ebibiina by'obufuzi byonna biringa ebiyingira mu force eyo ebeerako ekiwagu kyejjawo. Kankubuulire annually okusookera ddala buli woolaba confusion mu kitongole kyonna oba mu kibiina kyonna ng'oggyeko n'ebyobufuzi tandikira mu byamadiini genda mu kyabasiraamu bw'olaba omunyaafa manya oyo Museveni at work abayingiramu asobola obbawula. Genda mu basawo abaganda genda mu baboodabooda genda mu basuubuzi buli wamu abakisaamu ebiwayi asobola obbakontanya abacontrolling. Kati dda mu bibiina ebyobufuzi si NUP yokka genda mutandikira mu UPC odde mu DP odde mu FDC afunamu owuwe n'amuwa ssente n'agamba kakati mukontane kuba yekyayagala bebibiina bwatyo bazaabigula. Naye mu NUP njagala omanye nti tekirimu mbwa bano bakkirizamu ono bagano bakkirizamu ono. Tewaliyo bakkiriza mu Kyagulanyi n'abatamukkiririzaamu nedda. Waliyo abakkiririza mu mazima n'abatagakkiririzaamu. Nange kennyini tolaba
Kyagulanyi sinzikiriza NUP yenzikiriza tulina enono yaffe tulina values zaffe values ezo buli muntu yena yenakkirizamu ezo values abeera wa NUP atazikiririzaamu abasi wa NUP tosobola gamba nti nokkiririza mu busiraamu ng'ate oli embizi oba tokyali musiraamu so ye ensonga gyengezako okugamba so ate bannamawulire bafubye nnyo kiteekawo nti omukulembeze akontana no si bwe kiri muganda bwange ffe tulina values tulina kyetukkiririzaamu era ekyo kyetukkiririzaamu kyekitufuula aba people power kyekitufuula aba NUP era bw'oba okyakkiririzaamu ebyo byetukkiririzaamu oba wa NUP bw'oba tokyabikkirizaamu nga bw'oba tokyali wa NUP so okukkiririzaamu ebyo kyekitufuula aba NUP. Kale omulungi atulaba oli mu program Ebigambo Tebitta tukyagenda maaso wano ku NTV tuline Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu president w'ekibiina ki NUP tugenda kusooka tumulemu katono nnyo tujjewo obubaka buno tugenda kukomawo n'ekitundu ekisembayo naye nga yo program ekyagenda maaso tugenda kumaliriza ku ssaawa 5. Omulungi atuwuliriza turning on your world. Manatu wa ekire kyenkuba ssebo kino kigenda kutandika njagala tubeere nga tugenda mu ngeri ya kukubira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tuyiseeko mu NUP amaanyi gaayo kakati egataddewo esinze kugateekawa okulaba nga muggusa enteekateeka gye muliko okulaba nga mukulemberamu ekyokuleeta enkyukakyuka mu bukulembeze bw'eggwanga. Nja kusooka kwebaza abantu bannayuganda bonna abaavaayo ne beenyigiramu ono kaweefube wadde yes batuyita aba NUP ze nga nkigamba abantu nti ffe tetuli kibiina kya byabufuzi wabula tuyina ekibiina ky'ebyobufuzi. Njawulo ki? Enjawulo yiino ffe tuli people power oba tuli kisinde ekikkiriza amaanyi g'abantu. Ekisinde ekyo twakitandika nga twagala kuleetawo nkyukakyuka mu ggwanga okugoba nakyemalira naye era ne tuula ne twebuulirira nti okugoba nakyemalira twagala tumugobe naye kyekiddako tekiddako kirina kuba kuteekawo obukulembeze obuli answerable oba obw'abantu. Ekyo no kyo kyatuleetera n'okulondamu omukuffe nga nze Kamakogera ali wano okulemberamu okubono kyekyandeetera okwesimbawo. Mu kwesimbawo mwali mulina okubeera organized ng'ekibiina ekyobufuzi kuba amateeka ga wano be googera. Okimanyi bulungi nti twagezaako okuwandiisa people power ng'ekibiina ky'ebyobufuzi Museveni n'asindika Balamu n'agamba nti kati erinnya ndirisavinze kino mpandisiza ekibiina kye bayita people power ekibiina ky'abakadde. Ne batulemesa okuwandiisa ekibiina ky'ebyobufuzi naye nga tukozesa amagezi ag'ekitalo ne tumaliza nga tufunye NUP. So tulina ekibiina ky'ebyobufuzi nga NUP tuorganizinga NUP ebere alternative nti nakyemalira agenda okuvaawo nga tetugenda mu state of anarchy tetumanyi kikiddako tumanyi ekiddako tuli organized
era twagenda maaso g'abantu ne batulonda okulembera eggwanga newankubadde Nakyemali teyatukkiriza kutwala avunaanyizibwa bwaffe neffe twalondebwa okulembera eggwanga era sebo Annual oyogera na pulezidenti tula bulungi sebo naye kaweefube waffe ali wakati kaweefube waffe wakwongera kubangula bannayuganda buli omu agetinge involved mu process eno tuli mu kunoonya abakulembeze abalungi okuva mu walks of life ez'enjawulo oba bannamawulire nga ggwe oba basawo oba balimi oba mu areas ez'enjawulo okumakinga sure si fefeka tuyize tuli on the job twafuna omukisa twasinkana abavubuka bangi abali qualified ba lawyers bannamawulire ba engineers ba doctors n'abalala netuyo kyayagala abalala bangi nnyo era kaweefube gwe tuliko okubuilding a team eri formidable engundiivu ey'abakulembeze ab'ensa si mu bigambo bugambo ne mu bikolwa then tuvaawo tweorganizinga twestructuring okumakinga sure tulina obukulembeze mu buli kitundu ky'eggwanga kyonna enkyukakyuka wejira nga bwe tugamba tugenda kola kino tugenda kikola structurally paka wansi mugenda kikola mutyanga entambula zo eza national wide tour abazi polisi yaziyimiriza mu nsi ffe tetutunulira buzibu bwe tuyitamu tutunulira opportunities ze tuyitamu newe twawangulira akalulu kano baali bampera dda nga simba ukimanyi nti music wange bamwera ng'ate music gwe nali nsinga okuyitamu okutuusa obubaka mu bantu kulooza tebukyabatuukamu mu bantu bubatuukamu so tulina kye tuyita Robert style abantu baffe tubatuukako ekyokuyimiriza enkuŋŋaana zaffe kyongere okulaga okunyigirizibwa kwe tutambuliramu naye wakati mu kunyigirizibwa era lazima tulinga amazzi gawaganya lazima ne gayita we galina okuyita so tweteekateeka tetukkiriza nnyo mu byakulonda era nze ŋŋamba abantu nti bw'oba otunulira akalulu kokka nti kekagenda okukyusa ensi awo oli ku bibyo naye ate tolina kavaako lwa nsonga bannakyemalira bagwa ng'akalulu tekanabaawo bagwa mu kalulu bagwa n'akalulu nga kawedde but most importantly mu kulonda oba mu democracy mwe bayita okufuna legitimacy tuli wano twogera kubanga abantu bannonda Museveni byonna abikola naye okuba nti siri mukomera olunaku lwaleero kuba naye awemuka ate talinga mutabani we ye kyakyalimuko akantu yamanya nti kino kya buswavu ensi yonna ekirabye so ye legitimacy gye tutambuliramu naye twagala okusigaza ng'abantu bawa confidence nti ekigambo kyammwe kye mwayogera kijja kuteekebwamu ekitiibwa nekijja kuteekebwamu ekitiibwa nga namulinde enyigiddemu kale enkuba nayo weeri etandise ate nga twakoledde bweru kakati abatulaba basiibule ng'obabuulira Khalid akyali mulamu sebo Khalid yakaddiwa nsi yafa banaye kantumireko famire yansi omanyi nanyumiza babi tole yansi nga looza nimba n'abantu balooza nimba naye omu ku baganda bansi yakalaba nankubira n'agamba munnange ensi yayiga omwenge era omwenge gwamutta nsi yafa bamuziika eyo waffe najjoki bendiba ntyaddeyo naye Khalid yakyali mulamu naye takyasobola kuba nti Bulidde wano enkuba etusazeeko programu ejja kuddibwamu enkya ku Sunday ku ssaawa 3 nga amawulire gawedde. Mwebale nnyo mwebale eddala kutuwuliriza abaseba ne bannyabo batumiddeko mwena aba mu diaspora batumiddeko mwena aba foot soldiers batumiddeko mwena abakulembeze bannaffe temupowa tujja kuwangula dictator tujja mujjako nalo Sebo.